okuzanya ebya mama ne taata. Tenzijukira kufuka ku buliri. Kaje program city ya mwaka ki? Abole sasa. Ina undo. Wanje? Wayogira ko vanachula. Ne bakusibako ekibumba mu bulago. Naye era okutwalizaamu oluzungu ninamu olw'okugatiriza. Buuza ekibuuzo. What is map? Science is the study of a man and this surrounding sea. Ngamba what is social study? Social study is the study of a good gundi. Amanga kyezinze. Talika. Eddoboozi melodi. For Uganda migunza pozi. 7 because it's something to do. You give women money, you this, there you go, oh, Kaguta, I love you. Rakata, boom! Rakata, Nabasabula! Ngenaku z'omwezi nga 19 on the 19th, omwezi guno gwennyini this month of January, lwe lunaku wengenda okuddamu osiiga is the amafuta. day I'm going to anoint Buli muntu yenna every person. jangu osiigibwa amafuta Come and be anointed agakuyingiza omwaka. this year of the anointing Osobola of this year. okusibwa amafuta agasigadde You gonna, can miss the other naye anointing, amafuta agakuyingiza omwaka but the anointing that puts you in the toyina year, gasuwa. you don't have to Gagenda miss. kubaako ekigambo eky'amaanyi, It's going to be with a gagenda powerful kubaako word. obunabbi It shall obw'amaanyi, have a powerful gagenda kubaako prophecy. ekyamagero It shall eky'amaanyi. have a powerful Jangu miracle. ofune amafuta. Come and get the anointing. Ennaku z'omwezi nga On 19 the 19th, lugenda kuba lunaku lwa it's Sande. going to be a Sunday. Lugenda kuba lunaku lwa It Sande. shall be a Buli Sunday. muntu yenna Every person, jangu ofune amafuta. come and get the anointing. Katonda agenda kukyusa obulamu bwo. God is going to change your Katonda life. agenda kukola ebyamagero. God is going to do Omwaka miracles. 2019 This year 20, amafuta gano this anointing gagenda kuba ga is bujulizi. going to be for Teri testimony. agenda twala amafuta No gano one will take the anointing aleme kudda na and bujulizi. fail to come with the Twebaza testimony. Mukama We thank God akola ebyamagero who does miracles ng'ayita mu mafuta through ago. the anointing. Era Mukama oyo And God agenda kuddamu akola is ebyamagero going to do the by'obadde miracles otasuubira which you've never expected okuyita mu mafuta through ago that anointing. mu linnya lya In Yesu. the name of Jesus. ABS TV Rutimbe Gaggadde program amacha malungi senior Michael of Uganda of course nyingidewo n'ebyemizannyo nga ebisobodde okubanga bitambula mu kyongana bigenda okubanga bitambula mu week bedabe nasobodde okubanga bikuleetera leero ajja kubanga mbabuuza ku mwasuze mutya era mujebale mwe bena bazukusa okubanga mutandisa okubanga mukola mbagamba mbebazaako nnyo gye mutuusaako engalo nenyi bebalizaako ddala ebyemizannyo ebindi olunaku olwaleero byendese naye nga sinaba kugendako mu byemizannyo kubanga kujjukizaako banafe abasike investments bakugamba gwena ayagala emotoka empya amunekadde lino tugenda mu weekend yakubanga opangisa gwe jaswe n'omukolo gwa weekend yakubanga ofuna ku kidduka weekend so kubanga otambuza emikolo gyo bakugamba genda kuba nafa abasike investments basangibwa olwaga opposite offices za KCCA bajja kubanga bakuyamba n'ekidduka obenga okitambuza mpola mpola weekend esolo kubanga kunyumira gwayagala okubanga ogula jangu bajja kubanga bakuguza balina empya amunekadde nawe ayagala okubanga oyina makasanja katonotono bakuguza ko kibanja mpola bakuba mpola mpola bakubire ku namba ya simu 070 ana musatu 5 atenda mu 7 osobola kubanga embeera ekutambulira bulungi nnyo nga omwaka ogutandika na swaga nnyo nga oyina ekidduka ekikyo nga togenda kubanga weyazika
ne bannaffe abo abasike investments nga kitambula basangibwa Lubaga opposite no offices za KCCA byemizanyo nga bigenda kubanga bitambula olunaku lwaleero wamu ne weekend start times Uganda Premier League olunaku lwaleero genda kubanga komawo mu gia saa 7 n'ekitundu olunaku lwaleero timu ya Police FC genda kubanga kyaza timu ya Chetma oli ku Start Times Stadium Erugogo Police jukiramu yakamala kubanga kwata timu ya Express golo mukaaga kwemu abazze kubanga zonya Chetma yakola amalira game mu timu ya Toro United olunaku lwa kusaa 7 ate kina ompira ogamanyo kutwa Vipers na timu ya Sports Club Villa onaku wali ku St Mary's Stadium ekitende timu ya Vipers empira gisembyo 8 na timu ya Villa bawangude kompira giri esatu badrowizo mpira guli gumu timu ya Villa naso kubanga ngude kompira guli gumu gokagoka so labanga timu ya Villa tayina mikisa ya manyo ku timu ya Vipers atenga na timu ya Villa season eno second leg bali na bakubanga batambulya bulungi oleso nganti babade batagadde performance tena kubanga vaya bulungi nyo musajja gwaita kaziba musajja coach wawe bali na kubanga ntambulya bulungi nyo olwali bagya kubanga tukana timu ya Vipers egobo kubanga twala ekikopo nga kigenda kubanga kitambula side yo sawa 10 olunaku lwaliro ambe nga mugenda kula mpira gwo kati ata wamao timu ya Kampala State Council ba KCCA kubanga tukana timu ya Toro United KCC asobola kubanga luzingo mpira gwa semba nga kuba timu ya Bright Stars goza libiri kwemo ate United yakola amali game emu nechetume nenge mpira egisembyeyo 5 timu ya KCC asobola kubanga ngwangula mpira gibadde E3 no drawing mpira gibadde 2 nebakola timu ya banafe abagundi timu ya Toro nesobola kubanga bangula mpira gubadde gumugo kagoka kweje mpira egisembyeyo ate timu ya banafe waneno timu ya Toro United mpira egisembyeyo 5 basobola kubanga bangula twaina win wa the name so kubanga olaba show yawe basobola kubanga kitambula anti mpira egisembyeyo 5 basobola kubanga baluzinga empira giri E3 no drawing empira giri 2 empira jasembe kubanga za timu ya KCC bali mbadde nkoza mistake tono basobola kubanga KCC bangula empira giri E3 no drawing empira guli gumu na losing empira gubadde gumu abanafabo abatolo United so empira wana ko KCC ja kubala ekyaza nsubira kubanga KCC ja kubanga bangula empira nenga muri abali timu ya KCCA so alani okero kiganibwa nti yamaze kubanga kizigala timu ya Paradou eri mu gwanga ya Nigeria jagala kubanga jolinga jikira mu timu ya Paradou yajana Kampala naso kubanga ejja mu timu ya KCC mu kikopo cha CAF Champions League kato onako lwale kiganibwa timu ya KCC bakiziganyiza emitwalo 2 eja dola soja kwata alani okero abenga agendeyo atenga timu ya Paradou ne betunze alani okero kigambibwa nti series bana bamutunze timu ya KCC ja kubanga efunako 20% ngalo kubanga kitambula side ze alani okero ndabanga akedde kubanga ava Uganda abadde China bingi byokongerako ate no bali yawo ne timu ezuza Algeria Egypt ne kotakane Morocco tezo playing time emala kubana bava ne Kampala so ndabanga yabadde asoka ne yegenderezamuko okubanga akola transfer no nenga Mustafa Kiza ye kigambibwa nti diru jabadde no kubanga genda mu club ye Morocco yasobola kubanga Ghana era gakubanga akomawo Kampala anga kigenda kubanga kitambula nenga onako lwencha Sometimes Uganda Premier League mpya kwa kubanga tubanajo aposoke gera kubanga tukatimia Mbalala City Express FC jakubanga tukatimia Proline ate Maroons jakubanga tukatimia Buru timu ya URA jakubanga tukantimu eyo ya Bright Stars mu kikopo kya Star Times Uganda Premier League musaidi yo ngatugenza ko ebulaya ngo kigenda kubanga kitambula nengo nakola gulo Copa Italia timu ya Palma yakuda timu ya Ezro Magoza ade bili kuberere nengo nakola lyo mu timu mugwanga ya Germany hino mpira kwa tuwashauka ofo ngetuka timu ya Borussia Mönchengladbach ato onakoleta tuna timu ya Augsburg yakwa tuka timu ya Borussia Dortmund Düsseldorf yakwa tuka timu ya Werder Bremen ate FC Köln yakwa tuka timu ya Wolfsburg Hoffenheim yakwa tuka timu ya Eintracht Frankfurt ate timu ya Mainz 05 yakwa tuka timu ya Freiburg Sport Leipzig yakwa tuka timu ya Union Berlin ate kunakola Sand Athabani yakwa tuka timu ya Bayern Munich ate Paderborn jakubanga tukantimu ya Bayer Leverkusen mugwanga ya Germany wachikenda kubanga kitambula gwanga lije Germany okomya bade ya umuramu mu ngeri emu oba endalate mugwanga ya Italian Serie A onakolencha timu ya Lazio ejakubanga tukatimia Sampdoria Sassuolo jakubanga tukatimia Torino Napoli jakubanga tukatimia Fiorentina ngo kiso kubanga kitambula side ate onakole Sunday timu ya AC Milan jakubanga tukatimia Udinese Bologna jakubanga tukatimia Hellas Verona Brescia versus Cagliari Lecce jakubanga tukatimia Inter Milan Genoa jakubanga tukatimia AS Roma koteka Juventus jakubanga tukatimia Parma onakole Sunday mugwanga elia Italy ngo kigenda kubanga kitambula ate Spanish La Liga
olunaku olwaleero tulina Leganés jakuba tukatimya Getafe, Levante jakuba tukatimya Alaves, ate Real Madrid jakuba tukatimya Sevilla, ate Osasuna jakuba tukatimya Real Valladolid, Eibar jakuba tukatimya Atletico Madrid mu ggwanga lya Italy, ate olunaku olw'Essande nga kigenda kubanga kitambula timu ya Real Mallorca jakuba tukatimya Valencia, Real Betis jakuba tukatimya Real Sociedad, ate timu ya Villarreal jakuba tukatimya Espanyol, ate Atletico Bilbao jakuba tukatimya Celta Vigo, Barcelona jakuba tukatimya Granada CF Kwiki Setieni amtanda timu ya Barcelona omupiaga gagero kubanga asoko kubera metambo naga kubanga abyane challenges amanyo naso ngate anam injuries zenjawulo kuli Athamero Ousmane Dembele protocol Suarez Adaturani kutoka goalkeeper wabwe Marc Andre ter Stegen kusiba kubanga za mpira wona ko lokusandi nga watu kan timu ya Granada nengo mpira jasemba timu ya Granada so kubanga timu ya Barcelona goza libili kuwerere nga so kubanga kitambula kati Kwiki Setieni Ebuzibu wayolekedde okulabanga akyusa ebyasooka okubeera mu first leg ne mu tiimu erimu injuries ez'enjawulo nga kigenda okubanga kitambula Premier League olunaku olw'enkya nga kigenda okubanga kitambula tiimu ya Watford ejja kubanga tukana tiimu ya Tottenham Hotspur ate tiimu ya Arsenal ejja kubanga tukana tiimu ya Sheffield United Aubameyang red card butagenda kubaawo Chambers kuteka Kiantiane tebagenda kubanga babeera ku mupiira ogwo nenga duka mu mpira gwasembayo timu ya Sheffield United yasobola kubanga ekuba timu ya Arsenal goal yalimu kubwere nenga mpira gisembyo 5 Arsenal yasobola kubanga ngaka mpira gibadde esatu baluzinga mpira giri 2 nga no gusembyo baguluzinga mu Premier League first leg nga kigenda kubanga kitambula te Brighton jakubanga tukana timu ya Aston Villa Manchester City jakubanga tukana timu ya Crystal Palace inamu obuvune obwenjawulo inamu injuries nyingi kuri Andre Townsend Max Meyer Mirojovic koteka ne Sako kutaka Geoffrey Schrapp bonabona baina mu ovune ate Manchester baina Emerick Laporte kutaka Leroy Sané bibalade bakaba baina mu team eyo ya Manchester City so bagala kubanga tukantimya Crystal Palace omupiira okutajja kubeera mwangu ku side zombi Manchester gwasembawo bakuba mukanga ba Aston Villa ne Crystal Palace badde improvise mark tono awakiga kubanga kitambula Norwich ejja kubanga tukantimya Bournemouth yote kulya kodala bulungi olw'ensonga baluzinze empira gyonna gisembye 5 Norwich bageza kubanga improving nabo empira gyabwe tawo balina mu win gisembye balina mu just maliri bonna be basembye wansi w'ekimeza be bali ku bottom ataya kubanga tulaba oba banasobola kubanga omu akuba kumunne nenga nabanga Norwich eine enkizo ku timu eyo eya Bournemouth wakigera kubanga kitambula Southampton yakubanga tukana timu ya Wolves ate West Ham ejja kubanga tukana timu ya Everton onaku olw'omukaaga Fabianski Fredericks Wilshere ya Marenko tebali ku timu kudala nafu bana ba West Ham ne Gomez ne Iwobi kudala Everton tebajja kubanga beerawo empira gisembye 5 timu ya Everton sodo kubanga nga kampya giri 3 ne basobola kubanga baluzinga empira giri 2 so kubanga labate Ancelotti alizo kubanga yizo kuba factor wachi ozo kubanga wa timu ya Everton ompira kubanga kuba timu yo ya West Ham Newcastle ejja kubanga tukana timu ya Chelsea mpira kujja kubanga gusembayo olunaku olw'omukaaga mpira gisembyo 5 Chelsea bangudde mpira giri 4 basobola kubanga baluzinga mu mpira guli gumu Newcastle tebatambulira bulungi nnyo nga basobola kubanga kitambula oluddeero nga Chelsea mwana mwenzi wata Leicester James basobola kubanga mu contract empya ey'emyaka 5 asobola kubanga asigala ku timu eyo eya Chelsea nga bakigera kubanga kisambula ate olunaku olw'Essande tugera kubona empira gijja kuba 2 Burnley ejja kubanga tukana timu ya Leicester City ate tulina omupiira ogw'amaanyi weekend kutekane Bulaya yonna wakati wa Liverpool ngetukana timu eyo eya Manchester United balina embiranye yaabwe nga bo era bagenda kubanga batunkana ng'emipiira egisembyeyo 5 timu ya Liverpool banguddeko emipiira giri 2 basobola kubanga badulenga omupiira giri 2 Man United basobola kubanga bangulako omupiira guli gumu so olaba nti emipiira egisembyeyo 5 Liverpool erinamu enkizo nawankubadde nga timu ya Liverpool olabanga tumanya mpira gujja kubanga iruzinga kubanga go mpira gyonna gyabadde bazanya badde bagibagula buwanguzi nenga Mani yabadde ekoze bulungi nnyo ku fixtures ennene ezo basajja badde bali mu top 5 abo badde bakozeko bulungi era nga n'amaliri geina timu ya Liverpool timu ya Manchester United tegesobola kubanga bakozesa nenga timu ya Mani balinamu obuvune bwa Scott McTominay Paul Pogba Marcus Rashford kwoteka ne Twanzebe
naye tajja kubanga abirawo. National Crane nabikita kweteka Jimmy Simeona ku mupiira gwa Liverpool babusibwa kubanga bazanya omupiira ogwo, naye nga Fabinho, Joel Matip ne Jan Lovren bo basobola kubanga bakoma mu team mu floor training. So kijja kuba kisizira ku mutendo so basobola kubanga abalonda okujja nga bazanya omupiira ogwo, naye nga mupiira si mwangu nnyo. Abamanyi simanyo ba musobola okubanga mukola ekyenjawulo ku mupiira guno eno, naye era nga ndaba amaliganza okubanga gasoboka ku mupiira guno eno. Mani yinza okwepikapika nesobola okubanga ekozesa Liverpool amaliri, naye nga tisijja kuba kyangu asajja ba Liverpool basinzidde season eno bakubanga batwala kikopo nga kisobola okubanga kitambula esaidi eyo. Amawulire agaliwo agatambula sajja gwaita Ashley Young onaku walero agaya kubanga atuka mu kibuga Milan okubanga akola medical ku timu ya Inter Milan, abakiziganyiza milioni 4.5 okubanga igata ku timu ya Inter Milan. Bata Ashley Young joka mpira ebadde disemya Germany atajezanya nga bali musabi ya transfer kubanga aba ku timu ya Manchester United so kubanga mu timu ya Inter Milan. So kimaze kubanga kikakasiba onaku walero bakiziganyiza sente onaku walero agaya kubanga maliza medical ku timu ya Inter Milan aso kubanga aba ku timu ya Man abadaji ude ku timu ya Man joka aba mu timu ya Aston Villa na kubanga igata ku timu ya Manchester United. Kati onakolwa leo agata kubanga mani ajabulira agata kwa mugwanga ya Italy. Amongeri yemu sajja kwata Mbwana Samata sajja mu Tanzania ikapitani wa timu ogwanga ya Tanzania asanya timu ya Genk so dokuba kigambibwa nti akirizaganyiza timu ya Aston Villa okubanga abegata ko milioni 10 aje abenga akikwasaganya musajja striker ateba golo bulungi nnyo. So amawuli agalo bagamba sawa nice okubanga abegata ku timu ya Aston Villa asobola kubanga akitambuza mu ngeri emu oba endala nga bisobola okubanga kitambula. Onaku lwalero ndowooza weekend yakubanga ndikomekeza onaku lwalero nga nkujjukizako banafe abasike investments bakugamba agwagala emotoka empya amu nenkadde agala okubanga gwoyina makasenya katono bakiza kibanja nkola basobola okubanga bagikuwa ne bakubanja koteeka nawe alina weekend yoga kubanga ogiyitamu nga ofuna ekidduka mulina emikolo egy'enjawulo gye mugenda mu magala ebidduka mangu so okubanga obatuukira ne bakuwa ekidduka then nomala kukikozesa n'okidda bayita okupangisa bapangisa then nomala okukozesa gwe n'okikomyawo naye kibanja mpola bakikiiza gwena abagula so okubanga bakwira ku namba y'essimu eri 070M 43597 yiddamu omuwendo gwo mu 070M 43597 nosobola okubanga ofuna services ez'enjawulo. Omulangira Fiki ali mu control room akirabira Kotekane Junior bali ku kamera ezalagirwa Angelo producer wange ze senior Michael of Uganda atakumira mpera benga bakumira weekend ennungi mbeera bulungi era mweraba. Yes, of course. More mutiamo. Yeah, amanya pisa Edioga 256, the incredible Uganda's number most obviously. Of course, Mbate nchitudemu waliwo naona. Yes, muga mutiamo na wanyumiru Ugambara Edi. Gansubire uliomu alikiria maridadi and safe sana. Of course, unakulwa leo no Ugambara runji nyo. Obanta andikire wate. Nera tena sinatandika. Of course, tugamata Al-Karib jobs Al-Karib oba Al-Karib Limited recruitment company. Of course bano batwala abantu ebuwalabu nadala abana abobuwala abana abobuwala nga wasoma ko senior P7 senior 2 senior 1 senior 6 senior 4. Of course obana wagula dita ku university yonna nenge sawa zino toyina mulimu abakulu bano bagamba ati genda yo balabekenti bakutwala eri ebuwalabu Saudi Arabia o Chapei genda okoleo kumeona amajago ngamanji abakulu bano. Yes, Al-Karib Limited basange wate emengo basange wali mengo ku dwaliro wenyine bali opposite dwaliro genda omunange bawo babulize chichi ekigenda mu maso. Of course baberenga bakola ki ku sente ntini nnyo ezigenda oba ezijja mu sawo y'omulimi genda yo oyogere nabo bakutwale Arabian countries oberengo chapa bakubire ku simu 0783 73 75 10 oba bakubire ku simu 070 12 94 55 9.
of course bajja kubanga bakuyamba bulungi nnyo ogende ebweru obeere omuntu ovunanyizibwa ennyo. Yes, ngate okomyewo n'akasente ntandikiddewa ngenda tandikira omukulu Joseph ono omukulu n'abeera Germany omukulu ono munnaye wetogera yazze n'agaba ebintu bingi nnyo because nabagamba nti wano ffe tukwata ku buli socialite yenna oyo yenna ajja nga yeyita doni kamera zaffe nga zitandikiraawo. So omukulu ono munnaye yali eyo gy'abeera oba simanyi yangambye abeera mu Italy oba Germany kyonna gye kiri naye omukulu ono yazze ate munnaye n'akola kyebayita charity yagenzeeko wali mu ddwaliro Nakawa n'agabira abantu ebintu kwegamba bonna byasanze mugundi mu ddwaliro n'abawa ebyokusulako n'abawa ebyokulya n'abawa ebyokukozesa n'abawa buli kimu kyonna ekintu kyetera nnyo ekyesinga nnyo okuyimbako wano of course every day ngambagamba naamwe munnange Mukama Katonda awooyo akola ki awooyo agaba of course naawe oba ngwenako sente wandibadde nga nawe weevaamu ogende okole ki nawe ogende ogabe naate munnange kyewunyisa nti abasawo babadde mu ddwaliro bwe basanze abasawo bano batandise okulajjanira abantu naddala abayita ba celebrity abayita bano abagagga abagenda ne bonoona ebintu mu mabbaala nga banywa emyenge bakola ki of course abasawo bano babakabiridde nyagamba bannange mu kifo ky'okwonoonanga sente ezo mujje wano mu malwaliro gano ga gavumenti nagano gaguuna gabwanakyebwa muberenga muyambako ki muberenga muyambako abantu bano kigasa kyokugenda mu bbaala ne nga musasanya sente ngate waliwo abantu abagala sente kasokero la ku video ya mukulu ono Joseph then tukomewo. Okay. Tuba tuvudde of course ate tugendako wali John Blaq yakoze ekintu ekyewunyisa of course omukulu ono bulijjo abeera musirifu bisibisine kyeke yalinze Edikenzo okusooka n'aleetawo ekintu ekyakabi naye nagamba nti okay nange ngenda kubanga nkireeta mu mbeera emu obanda waliwo yatusuubiza wano nga ali eri London n'agamba wakomawo mu mwezi gumu fiye ajja kubanga avuga Monster tetugirabangako simanyi ki kyatuukawo kyonna gye kiri MC Katsi yamanyi naye John Blaq wetogera munaye yalese nayo yaguzeyo gundi yaguze drone egenda okubanga emutambuzaako mu bintu ebyenjawulo abaddeako oyo okutula ku boda John Blaq omusanga ku boda enkuba etoonya naye ng'agenda bweyogerere kuyimba this time round omukulu ono yeevuddemu n'agamba nti kandeete nange embi ye gye yayise embi munaye emmotoka ye ennungi so yagireese abantu n'alaga abantu ekintu agamba kyekino emmotoka eyo John Blaq yaguze John Blaq fetugamba John Blaq congratulations of course kiba kikukola ng'omuntu that is what we want from the celebrities entuuyo gye bayita entuuyo of course obanga wapatikanye n'ofuna ekintu ekyo oluvannyuma lw'okusazaamu vizayo obutagenda n'ekyo yayagadde abalagiko nti asobola of course ate we tuba tuvuddeko ndowooza tugenda ku kavidiyo ka mukulu oli mukulu Joseph tusooke tukalabe. You're welcome. Bannange mulina okusanyukirako abagenyi baffe wano nga tubakwasa eri kirala kibuuli kajjati There's also that one. Nadhani wanamsaidia kuwaje
Abadde olunaku lwabadde lwajjo obukosi nga ntambula agabagabako ebintu. That's what we want from the celebrities, from the socialites n'abantu abalala bonna abagagga. That's what we want. Muveeyo mugabe ebintu nga nze wenkola obukosi ne kalifu aganaganga waakwa ne kalifu ali agabyeko ebintu. Anyway kyonna gye kiri ate wetuba tuvuddeko awo tugendako wali ewa Spice Diana. Spice Diana munaye wetwogera olunaku lugenda kuba lwaliiro. Nakulugenda kuba lwaliiro buli kimu kiri seti bagamba mugende omwana akooke. Jukira ati ayina omuwala gwe yakolako naye kolabo mu Tanzania bamuyita Rosalie. Omuwala ono munnaye wetwoga naye yayingiddewo dayagambye nti this time kangende nkyamuleba abannayuganda mbakuba ekibayita omuziki. Of course wetwogera omukulu ono waali era twayogeddeku naye n'abeerako n'ebintu byatugambye tugende just mulabeko omuwala oyo Lee. Well, I remember the last time we were here, me and my team. We came for Jungle Dabe remix along with other projects, definitely. But we did the Purple Party. We went with Spice to a couple of shows, and I've seen the mad vibe that Ugandans have when it comes to concerts. People usually just like to vibe and to, party. I realized that here people party Monday to Monday. Like even I get why party after party is such a huge song here because people love to party. It's different. It's a bit different in Tanzania. We party only on the weekends, But yeah, I love the vibe here. I love the way the people are so hospitable. Mwala naye of course yemba kune Spice Diana naye yabaddeyo era waali onako lwalera yagambye nti omwala alina ennyimba nga 17 yagambye nti agenda kuyima ennyimba donna alina ennyimba nyingi. Of course alina ennyimba nyingi nizo bakoze n'abayimbi abali mu Tanzania. Yakolako ne Wahu n'agenda n'akolako ne Nameless omukazi wa Baba Wahu n'akolako n'omuyimbi bamuyitani Professor J. Of course yayimbako naye ebigambo biri awo webityo naye of course naye yagambye nti agenda kuba akola ki agenda kubanga ayimba onako olwaleero. Ate wetuba tuvuddeko oyo ate era tuddayo wali ewa Spice Diana wenyini tugenda kati wa Spice Diana wenyini. Of course omukyalo ono yasazeewo naye alage ebyobugagga we. Yasazeewo alage ebyobugagga we. Spice Diana yagenze mu nnyumba natulaga how the house is really glittering. Buli kimu kiri fine nnyo. Oyo yennyini omuwala oyo Rosa yabadde amukyaliddeko ewuwe. Of course n'amaga last time wenajjira wano kale wali okwesansuwa naye kati this time mubutuufu oyina guno oyina fridge bintu ebityo bikyuka. Spice Diana mugambe nti ebintu bikyuka akasente oba wakola of course buli kimu kiba steady nnyo naye era katugende wa Spice tulabeko ekintu kyalaze munne. This is amazing. The last time we were here, it was a hall. It was a site, eh? Wow. You're so smart. Manager. Hey, girl. I'm so happy for you, my love. Wow, thank you. I'm happy to see you. So I couldn't wait. You look so nice. More than you're too fresh. I had to be fresh from Uganda. Uganda, Friday. City. The craze, no, the first one is here and the crazy. You already know. So Of course ebyo omuntu abanga ayinamu kyaiya of course embeera ebetambula fresh ebatambula steady nnyo bulungi. Yes ate of course nabagambye nti buli oyo yenna ayagala omulimu ng'oli mwana muwala wasomako senior 4 senior 6 P7 oba watiikirwa naye nga of course esaawa zino tolina mulimu osobola okutuukira abasajja aba Al-Karibu Limited. Of course bano batwala abawala mu nsi z'Ebuwarabu Saudi Arabia. Of course mugendeyo mubeere nga mugezaganya nabo batwale oba atwale muganda wo sister wo mukazi wo oba kyonna gye kiri. Of course bakubireko ku simu MTN eri 078 37 51 0 kubako eyo namba webanga eri busy. Of course kubako ku Airtel nayo eri 070 M 29 ana 5
Of course, amanya Uganda 256, the incredible Uganda's number one, most obvious. Of course, went ambude mugama nakolwale abantu bembale mbatumideka ku embassy intuse bulungi ntuze ntambula paka wano okitegera naye nga mbatumideko nnyo kyabadde big and massive nnyonyo abayimbi bona babaddeyo mbatumideko nnyo mukulikeeyo nange ntuse era we mundaba ndi mukucapa katugende ku mulama oguddako of course n'omugenyi wange Okay. Muri mutya mwena ate omanyi zina ekintu oba nkiyita empisa n'empisa nyingi nnyo buli wezija wenta ate tuvuddeko mu bulangu baffe obukosi ateekoma nembuuzaako n'abataba nembeera nga mbalamusaako naye mwena mugamba mutya yes eno segment yafe of course esembayo every Friday nabagamba nti nja kubanga mbaleeta omuyimbi yes omuyimbi olunaku olwaleero omuyimbi gwendeese simumanyi mannya ajja kubanga yeeyogererako of course nga yeeyogerera amannya ge atubuulireko tulina ekibuuzibuuzi kyetugenda okubanga tukubamukawo emboozi naye n'abantu bangi nnyo bentumirako nnyo mikwano gyange mwenna abanyumira of course olunaku luno Friday buli wendeta omuyimbi mubeerako mbatumiddeko nnyo waliwo omukulu omuyita mati omumanyi omukulu oyo akwagala nnyo posize ezisinga obungi kuliko gwe naye sooka obuze ku bantu banange abalabi ba ABS how are you mwasuze mutya good morning namanya gange bampita Olisha M amanya mita Olisha M onakubayo ngena muso y'ebibuuzo yanamanya Olisha amanya ga matofu gwani Namubiru Olivia Mildred Mildred tubulireko music Genesis ya kuimbako etandise etya ovuiriddewa esaawa zino oliwa music natandika nkyali kuba nali nkyasoma kati ndi set nvudde wala naye kati ndabanga nyina wentuse because nyimbye 6 years ate tulayingidde mu 2020 by the kati giri 7 esegezo lireje obaliwa muba Juliana eyo nyoyagala buli omu gy'abanteeka eyo mbanda nnyo nawe that's a big star okubeera big star that is okay naye simanyi beji abo gye batandikirako tuveeyo banyina kubanga ndi sure naye nga amanya bamuyita Olisha M gemanya agakola ssente Olisha nina ebibuuzo bingi nnyo omanyi n'abafanzi bange babeereyo ne basindika ebibuuzo byabwe every Friday bangamba tuleetere omuyimbi gundi oyo baba bakwepikira kwanze kale ngenda kola ki ngenda muleeta naye olunaku olwaleero okosi nina ebibuuzo bingi nnyo ekisookera ddala gwe ne David Utalo byamu byakomawa byakoma ku luyimba aby'okwekwana akyo sikikkiriza abantu bangi tebyaliwo wadde katono kati ate bane Lutalo yandaba nkyali nnyo nga sifaanana nanga bwendi Lutalo nayogera ekituufu tasobola kwogera kyawukana ku kyange oluyimba bali baluyita oyo gwenjagala oba gwenjagala kigambibwa nti oluyimba olwo ng'okugenda okukwatagana ne David Lutalo mwalina bye mwatuukako ebitali bya ssente ebitali bya bizinesi naye birala nnyo okuwa kolabo fine ekya sente kuba teyanzigyako sente naye ate tetulina kirala kubanga ate n'oluyimba sinze nalumusaba waliwo yalunsabira muntu mukwano gwange ali sister ange naye nga ate ye mukwano gw'ennyo mukwano nze nga yagenda n'ayogera naye okuwa kolabo kolabo wezituwana ewaffe nga teziriiyo munnange nze nasanyuka nnyo n'okulaba obulabi ku Lutalo kubanga era nali sinnamaliriza kusoma olwo oluyimba lwa myaka 5 oluyimba lwakolera lutya the fact nti waluyimba n'omuyimbi omunene lwaleeta bibala ki gyoli lwaleeta bibala ebirungi naye ate munnange nsaba ŋŋambamu Katonda singa yalumpa kati because ate kati ndaba ndi well set naye luli nali nga obimanyi otandika lwamanyisa naye ndowooza era kale lwamanyisa sigamba nti singa nalufuna kati ate bandifudde Olisha obaliwa mu bayimbi abaagwa lwaki abayimbi temukkiriza mazima nti obanga okuyimba kwakulemye n'okuviirako ddala damu kulunda nte oba mu fashion kuba manya olina edduuka ya fashion right ate neyo munaye nabivaamu
nabwo bivaamu ng'obavu bungi no nga ndi ku music kyanafuna management ng'abasajja batwala sente zo abawagizi nga babuze ebibuzo ebicomplicated munange wekityo babamanyi baba babatambulirako ate ebimu bifu first of all Olisha M nze sisuubira nti nali mbaddeko ku top ekyo kyekituufu mi nze set yakwogera mazima kati bwe mba sibeeranko ku top ate oyinza otya okuŋŋamba nti navaayo nengo omanyi lwaki ekibuuzo ekyo bakirese Olisha olina omwaka gwe wakwatiramu awo gwali mwaka ki watandikira okuyimba nga maze ofuna kolabo ya lutalo yes which year was that oba 2014 2013 14 yeah 14 yes nokyakamu kwawo 2014 2015 nobula ninfuna baby nofuna baby we bwaleeta obuzibu wafunawo baby yes baby nakujja kuyimba Olisha yes bameka wetulabye nga bayimba nate nga we are different tuli banjawo emyaka gyonna gyomazi ngera kyayonsa omwana wa myaka emeka sawa agenda weze emyaka 3 guno mwaka kwegamba wanamalira gundi emyaka 4 nga okomawo mu music nakomawo dda wakomawo bimba olwakomezaawo ninda era nenkola ne concert wakoze ne concert yawedde omwaka ogwedde wagikozeewo yali ku labonta olwamuyita Olisha M ebibuuzo bingi ate nkyalinawe nnyo yes kati tutunudde gundi okutambulako mu music kiki osobola okulagawo nti nze nganze newembanga mukama yampitidde wano kino osobola okiraga abantu nti nkifunye mu music ng'oggyeko omwana byonna nze byennina kubanga kati sina mulimu gwenkola okuva lunafuna lead media management yange mpeya yakola concert yange nenda concert era bwe twali tusayininga bye twasayininga ekyo kyekyasooka kusooka kuleka other businesses because zali zitwala nnyo time yange bw'otunira Olisha M awo wonna we nafunira doni nali nga ntambula nnyo bya kudesigninga bantu because nalina edduuka mu town kitegeeza nga ndifiirako ddala naye kati terikyaliyo abambi abakazi mwetanidde nnyo bamaneja bamu kubeera basajja bammwe maneja wo musajjawo right lwaki mubeera mwemutulaga ebifaananyi mugundi management yange nene nnyo lead media nene nnyo banaye kati nakagifuna okitegedde ate omwami wange yendudde naye kubanga tulina n'omwana kati ate yo management nakagifuna kati ate yinza otya okuba nga bba wange era ali mbano these are new people era mbagala nnyo banaye lead media thank you so much mwebale because baleese Olisha M omugwola bakati era tebandipise oli yagwa kati takyalabika kati omupya yaliwo sifaayo naye ate ngenda bakakasa nti ekyo tukireke naye nze nebaza webaza abanjagala ennyo abandaga that munjagala nnyo these days then the management yempya bye byokka Olisha oli muyimbi mulungi kunze because nze nga nkufollowinga nnyo mu music industry naddala gwe personally manye enyimba zo nyingi ate actually nezimuswano ziyimba nebwobingambye mbadde mpulira bizaamu anti poetu naye enyimba zo kiki lwaki tezitambula no enyimba zange oyimba bulungi olina ddoboozi nnungi production ebeera fine naye enyimba ziganya okutambula management kyekibadde ekizibu kyekibeeredde ddala mu music wange nze simanyi ku bayimbi abalala bwe bali but me personally Olisha M nze because sibeeranko na management bwekyantandika kuyimba kati lwaki wampise because of this new management kati nze ndaba ate bambi I'm moving direction gyenyina okutambulira olowooza emikono gyolimu kati gyegisinga egimanyi sikufuna bufunyi muntu olwakuba nti alina ssente nti asobola okumanyimusikizaga kunze gyegisinga because I've been around 5 years no one tewali nomu yali anfuddeko so if these people bwe bajja ne baŋŋamba Olisha we love you twagala kola nawe music they're the best mba simanyi mulala abasinga kunze era nze ndi musanyufu nnyo musically nnyo ko ofunyemu omusajja ofunyemu nnyo
Nyo abantu kati banfaako nfuna shows nenyimba ne bampa kye bampadde ebitaaliwo luli. Tugenda ku inspiration. Yes, ani okuyimba because sosola kutandika butandisi kuyimba nga tulina gwolabiddeko. Ani oyo gwolaba n'ogamba nti njagala ntandika okuyimba mbeere ng'oyo. Nze nno negomba ndowooza abayimbi abasinga sina bonna mbaagala njagala abayimbi bonna bamanyi okuyimba nwaji bonna bantale nzi buli ngenda okulaba nga buli omu mwagala. Kiraga nti bakusinga okuyimba no buli amanyi bangi nnyo ate bensinga benjagala. Kati waliwo omuwala bamuyita Flavia Mawajo oba omumanyi? Mugulira mumanyi. Yes. Kati ate naye mwagala anyimbira bulungi bangi nnyo nebo abatanaba nabakabi nti they're on TVs and all that. Naye obadde ombuuziza already abantu kube bamanyi. Yes. Yeah. So bono beegomba buli ayimba obulungi. Yes. Nga gwomanyi oyimba bulungi ne bwoba toli wakabi. Waliwo omwana yansendingidde message n'agamba nti omuwala oyo omwagala nga ye omuwala alina ddoboozi ennungi naye ennyimba ze zibbowa nnyo. Anti omuntu watyo kati oyo simanyi asobola okuba nga ate style ye si yenze. No, asobola okugamba nti zimubbowa because kyayagala okukola ate mbasi kyenzijja okukola. Enyambala gyayagala nyambala esobola obba nga nze si ye yange. Style ya music gyayagala nyimba esobola obba nga si ye yange. So kati era oyo aba atayinafuna mulala. Kati simanyi ate lwaki aba agamba nti anjagala. You get it? Kati mba simanyi kimunyumira ku nze. Oba nze ng'omuntu nze mba munyumira yo no. So tuddeyo ku kayimba ka Olisha M. Ako kabaita akapya ako bakaita ki? Muliro. Tulabeko omuliro ogwo then tukomewo. Yes, nze simanyi I don't know tomorrow simanyi kigenda bawo nkya simanyi kigenda berawo after 1 year 2 years 3 years sagala kulimba yo no. Naye sababu sabi Katonda bibeere birungi byonna. Ene kolabo? Yes. Waliwo kolabo ze nyina omuwala n'omulenzi Visia zigenda kuba siwala nnyo. Yeah. Bamutu ya mtugamba? No. Buli muyimbi gwotuukako ninawo akapya. Nkainera from here ngena mu studio right now. Okuva wano wenyine kwe BS nyina program. Ani akola music wo? Banji. Kati Di Mario mbadde mukozesa nnyo. Banji nze Kesa mwakoze music wange, Bawa akoze music wange, Bawa producer ya Little Lisha M. Yasoko kuba kayimba kanga akasoka. So banji. Abayimbi abasinga bakwogerako bibi. Bagamba weeraga. Bayimbi banange bansonyiwe maybe yamubeere mu concert zaamwe eyo simanyi mu shows zaamwe eyo bagamba abayimbi bagenda eri backstage bw'otuukayo n'olabayo bw'otayagala wati ate bw'osembererayo ddala tosobola kubabuuzaako olina empisa embi. Sina mpisa mbi banange simanyi nabalaba kye balowooza bambi sina mpisa mbi nze sizirina lwakuba ndooza tulina abantu abamu ndooza tetumanyi nnyo kale ku associating n'abantu right away naddala nga gwe kusosomola nze I just sit neninda time yange nengenda ku stage ate ekisooka ekibi kale sigenda nnyo out ntino oba mbasangeyo tubeere bamukwano nnyo abayimbi babadde bangi Olisha abogera ku ki tunula kamera lwaki otunulira nze abayimbi babadde bangi abavuddeyo ne boogera ne bakubamu list ya bebekuula ebituli okiraba abo abamu abagikubamu balabikamu Olisha sikulabayo ate ng'omaze mu music emyaka 7 munange oba mba sinnamuyimbira bulungi abagikoze remember muntu omu. So kati Olisha M tannamuyimbira bulungi. That is it. Ate batugenda ku politics. Do you have any interest in joining politics? No. Nkyali ku kimu music. Kusasira we yalinga tana kutoka wa Museveni watu wayogeranga. We bamuyita esawa zino politician. Why? I don't know. Abandi bati mwefuula.
sifenna bino biringa byansi omuyimbi ombwa kunyiza bona baba tebakunyezeza kiringa era omuntu bwembeera ku kyalo ng'oli tomwagala ng'onoomwagala simple naffe tulivinga life y'abantu ba bulijjo kati oli bwalaba omuyimbi omu ng'ali mu kibiina kyatayagala ng'atalooza abayimbi bonna ate naye libadde emberye kati gwe nga ye abatagaana kuwagira gweyagala no omuyimbi ye nga tajja ku kyalo kyo n'agamba gundi mwami gundi wagira gundi muyimbi ki gwosinga okwegomba nga musajja wane waffe n'ogamba nti omusajja osinga sirina musajja wange nandigenze n'omuyimbi oyo waba nkwanye mukkiriza mu bya love siraba wafaanana mwami wange I'm sorry mubinyo bawo mubinyo opposite vice versa kuba omanyi lwaki nkireesewo ntyo oli mwenzi kigamwa nti kasa n'okitegeera nti oba gundi akwana musajja gundi ofaayo nnyo okufuna amasimu gaabwe ebyo yaba byogera bye bamanyi sibimanyi nako mbulumu kuba saaliyo muwaliwo mwali mugenda kulwanira mu studio eyo na muwalaki gwamanyi mugenda kulwanira bandaye nze sibimanyi tobimanyi kwera munange olaba abalabe ba ABS TV eno bagezi ate bafollowing ekintu kyebayita music tebabeerako basiru omuntu agenda okubuuza ekibuuzo ng'akimanyi nti kino ekibuuzo kyaliwo ne evidence ng'agiyina tukube video wano nga muyomba n'omwana omuntu osobola oyomba naye naye nga sina byamusajja lwakuba aliwo n'alowooza ekyo omanyi kisinzira omuntu kyaba yagala otu mwali muyomba byaki siyomba nze bazanye video muzanye nze siyomba ira ebyo olisha emtayomba olisha emutumulamu mukakamu yes ndi ku music ye kabambi era njagala abantu banjagaliremu eri ekkubo lyokka besides music kikira kyokola ekikuleta income ekikuleterako kasente mbadde nnyonnyo mbyengoye lwakuba kati ate bibadde bitwala time yange nnyo olisha buli kaseera mba ntambula kunoonya byakabinza nyambaza abantu bangi mu town naye kati sikyabambaza because management eno tenzikiriza kati tuli ku music era mwinfuna kati mwokka siina walala kiki wemanyiko ekikufula obwenjawulo ku bayimbi abalala ndi wa kisanyo ndi muntu mulungi ata ayogera ekibi kyonna batantuukiriranga siwuliranga nako na muntu ayogera gye tugireke agira baginoonyerezaako olisi oganye okubuulira abantu emyaka buli omu ateekewo gyayagala bawo yani naye tumuleke gyali mutumiddeko wewenzi gwe nabadde njogerako okiraba sibirungi kwogera bintu ebyo ku tv si bingi okubyogerako mbadde manyi ekyo oba okyogeddeko kiba kiraga bwerufu bw'olina era bwerufu era akimanyi naye mbasobola kwogera mannya g'ebiki musuubira okwongerako omwana omulala of course yeah. muli just boyfriend girlfriend oba man and woman ndowooza byonna because tubeera tuli byonna he's my boyfriend nange ndi girlfriend wate era he's my husband nange ndi wife we byonna ffe byonna ebyalaavu byetu akwagala akufuna atya bakuba kusimya management yange naye ng'ate era platforms zange zonna eza social media kwendi Olisha M ku Facebook Olisha M ku Instagram era essimu ezo gyeziri bw'oba oyagala Olisha M akuyimbireko wonna ku mikolo ku kyonna nga si byabwerere you call ng'oli ku business yes kutubuulize genda mu maaso I give out a number? No. Ogambye ziriwa? Yes, jeziri. Ziri ku social media handles. Yes, social medias. Olisha_M, Instagram. Olisha M Twitter. Olisha M Facebook. Olisha M YouTube. Yes. Byo byonna nenga nsaba mwagala obuyimba bwange akayimba kanga kapya bakayita muliro it is running bulijjo bakakuba sikapya nnyo myezi 2 now
bonna omala gulaavu nina siima zonna wobeere ngolishayi mumbadde nkuyimbira all the way nga twatandika ffenna. You just love my music, play my music everywhere buli wobeera, just love my songs, request my music webs buli wamu TV yonna. Yeah, tunyumire byonna bibaddewo Olisha M kosi byebyo ebibuzo byammwe byonna bimwambuuzizza ebimu abyeganye yeefudde omuntu omugezi ennyo oba omutuukirivu ennyo n'ate nga obutuufu tumanyi ebimu tubimanyi nekyona gye kiri oyo abadde Olisha M nga njagala gali amalala Namubiru Olivia watyo wabadde amanya nta Uganda 256 mwenna of course nabagamba nti every Friday mbeera nga mbaleetera n'omuyimbi onja gwe munsaba gwendeeta n'ebibuuzo byammwe ng'ebyo ebyonako ebiremeseza Olisha okuddamu bizibunya ebimu ate bifu bizibunya ate bifu bafani bambi babibuuza ndooza naye yakiwulira buwulizi nga tali sure bafani basabe bakwagere yabambi mbasaba mwena balaba ABS TV yaffe bannange munjagale love my songs obuyimba mu bukube mubwagale nange mbagala sina tabu wetyo tamudde olunaku olwaleero it's a weekend mwena mugende mukyakale munyumirwe buli kimu kyonna